jimari nyede ku radio ngabagamba ku TV jadi etuse okay olunaku olwaleero olunaku lulungi nti lwe tuguddewo ddala programu enu tujja kuba twogera ku bintu bingi most especially ebyo ebigenda maaso ensangi zino ng'engeri ensi gyetambulamu abantu bategeere ensi lwaki etambula bweti lwaki eddeeno eddeeno erweti mbeera ki gyewandyagadde tutandike nayo nti awayi kati mutunulira ensi yonna okwetooloola waliwo ekintu bwekiti kyekyo kyakiyinza oba okuleeta akanyamberege oba tekireete kanyamberege ebintu ebiringa bwe bityo ebintu bingi ebigenda mu maaso naye njagala tutandikire ku America ekulemberwa President Donald Trump yes. ne China ekulemberwa Xi Jinping ensangi zino ababiri awo bobateeka mu mukuti yabajiuza waliwo okusika omuguwa ono atwala kino n'atwala kino kabate ki akaviiriddeko embeera eyo okay ekyo kye tuyita okulwanira okubeera naggwano w'ensi eno superpower bannabuddu bakozesa ekigambo superpower oba okubeera ne supremacy kitegeeza kikyo kisupapower okubeera supreme kwe kubeera nti gw'oli ku ntikko ne bw'obeera ewammwe wandyagadde abantu twakula bwe tutyo nti omuntu ayagala nti yaba akulembera mu buli kimu ye ntikko eno katikkiro gyeyogera ku Buganda ku ntikko naye ate tosobola kuleeta ine ya Buganda ku ntikko aa Buganda yeeyagala kwezaawo bwezza naye bwe tuba twogera ekiri kati wakati w'eggwanga erya China n'eggwanga erya Amerika tutunulidde nti Amerika emaze emyaka kumpi nga 15 ng'eri emaamidde ensi katugambe nti bukyase matalo w'olubereberi yaggwa owokubiri yaggwa waabwe batandikira omusematalo owokubiri yali nyongereza kakati awo musematalo owokubiri we watandikira kye twayitanga olutalo olw'ekimugunyu bannabuddu baluyita kooluwo olutalo olw'ekimugunyu olwo lwali wakati w'abaalwana okuwangula Nazi Hitler lwebe bigambo olwo si lwa bigambo lwalimu n'okufa lwalimu okuketta mwalimu ebintu bingi bwe tuli batwagadde oditunulako tujja tutunulako naye lwali wakati w'amawanga abiri Amerika ne Russia baali balwana nga balwanyisa Hitler baali baki wamu kati bwe batuuka erudde eyo buli omujjukira yalina ideology oba enkola y'ebintu gy'alowolerezaamu nga yakika kirala ng'abarasya bakomunisiti abamerika bakapitalist kakati erudde awo ne beeyawulamu actually bazimba ne Berlin Wall bagijjawo mu 1991 kodi wo bwe yabeererawo nga tugamba nti waliwo bakiri meggwa babiri waliwo Soviet Union by then yali Soviet Union ngerimu amawanga mangi nnyo mwalimu zi Ukraine Georgia Yugoslavia Tajikistan ensi bwezi tiezo Yugoslavia yaliyoka yaliyoka kakati zezo zebalita ballistic states au bateo wa ballistic sex zizi Soviet Union ngabola ba United States mweli na zi California mweli na Louisiana mweli na zi New York mweli na zi bwezitio kakati na yu yali nene kati mchienda mugumu Soviet Union yememe ntuka Amerika nesigala bweti ilani bagita nti ye superpower yoka nema amirense yo since then nga Soviet Union yevudde ekigambo kino ekya superpower we kiva superpower nesigala ng'eriyokka China ayingiriramu wa China ajja kujja oluvannyuma kubanga buli muntu agenda akula bu Amerika nga tennabeera superpower Bungereza yasooka okubeera superpower kubana Bungereza yafuga na Bungereza yafuga Amerika naye kakati Bungereza amaanyi gaagigwa Amerika neyingirawo kubanga ya Amerika olutalo luno most especially olutalo olwa sematalo owokubiri tolwagikosa nnyo kati Amerika wetandikira okuzimba amaanyi kabode naddala mu 1991 nga Soviet Union gubabadde bagulagulana naye avuddewo amaanyi gane egazimba mu biki egazimba kakati efuuka kye bayita superpower ensi yokka era Amerika ebadde emaamidde ensi eno okumala ebbanga ddene oluusi bagenda ne bakiyita American hegemony kwegamba ensi ogimaamiranga gw'oyogera buli kimu Trump ono kwe kuvaayo buli kimu Amerika yafuuka poliisi y'ensi yonna buli awagwa akantu kati okubeera ne influensi
superpower bagamba kubera na influence munsi yonna kumpi mbuli kisawe kyonna ngabo oyogera toddibwamu boyogera toddibwamu era bwoyogera abantu bakuuliriza kakati chaine ekyo kye yagala nayo okufuuka kubanga naye genzi tena kifuuka obweda tena kifuuka tena kifuuka America ekyakiri kiki kire message anto mbuziza kiki ekiri awo kati omu aganira yo waguru omulala yagala omusikula yo kwegamba kulinganga okubane namba emune namba 2 waliwo goberanga yeka na ngatoli nabwo omugamba kono no kwegamba ngabulirwayo gera ku nsonga yo nakebe yabiyabulamu kebe yabiyakulwana kebere yabiyabufuzi kakati kyebayita superpower kizimbirwa ku mpaji nganya okusokera ddala ebyenfuna economy bwe tunaba tutunulira olutalo luno jadulaba nga lugende eyo erudde eyo buli omu eya bwe tugamba nti China egenda kujja wa America tulina okutunulira erudde awo nchinze bwendeta dola America bwekoze sa dola China yega mazife tukoze sa yen naye kakati erecho echo buli muntu asobola kugamba nti afwe twagala okoze sa shilling naye kati tusoke tutunulire mpaji enyenya tutandise n'ebyenfuna ebyenfuna economy bwokuita superpower oteekwa okubeera nti ebyenfuna byo byonna byebisinga amaanyi mu nsi okusinga ebyabalala okiwulira nga n'okubawola obawola ne bw'oba towoze naye ng'ebyenfuna byo byakabi ekyokubiri ebintu bye bayita amagye oteekwa okubeera nga oli waaki influence ezo influences oteekwa okubeera you must be able to project kye bayita power on a global scale. Amaje gano togamenyemenyemu. Amaje tujaga tukako kubanga tulina kutambula kimu ku kimu. Kuba wali wago kutaka ago kumazi. Ago kati bwe tujjo bikwata tujaga manti ona alina kino ona alina kiri noli alina kiri. Tegede. Kati tujjo kutunulira ebintu ebifudde America kye bagiyita superpower. Mu maje. Lwaki bagiyita superpower eriwo kati mu nsi yonna yoka la China kiyagalo jijjako kubanga bwonobono otunulira nti ona ali kino atoli kiyagalo mujjako kitegeza ono kyali oni kyali nokufuuka okibulira ndo wali nokubeerawo alwana afune ekyo kiri kakati ezo standards America ze yateekawo ze tutulina okutunulira kubanga tubadde tujiita nti ye superpower yokeribo era yebadde ebogola mu buli kimu naye COVID ono yagireteddwa okugira ganga erimu ebituli China bwakituukako kubina bina ayinza okwongerako ekyo okutaano ekyo anti tujja kitunulira nabituukako batabituuka kubanga tetujja biyitamu dukuku bobwe tutyo nga yita munusenga kumacha kubanga ebyenfuna biteekwa okubeera nga byakabi amagye technology ow'omulembe kubanga tulina okutunulira America erina technology ya wakikaaki ne kubanga technology ayamba nnyo nyini ddala ate n'ekirala byebyobuwangwa munabuddu yakiyita kalicha ne kalicha naye kwali awo kalicha atwaliramu ebintu bingi nnyo mugenderamu n'ebyenjigiriza kubanga bobo tunulidde ensi eno yonna kati tunulira gwanga kije basinga abantu okweyanira okugenda okusoma China oba America nkitegeera bw'oba mugenda kukwanjula ewammwe ddala omuko bwe bamugjayo bagamba nti China Chinese Haiti oba America Haiti owulira kalicha eyo eyo kalicha waliwo gye bayita pop kalicha popular ebintu byonna byetwamanyira mu nsi yonna firimu zonna tulaba za kimerika ebintu ntuwe bitu okiraba nti awa America eri dominant bamanyi omwongerako na kanombo Uncle Sam kati ali dominant kati mwezo empaje nya mwe tujjo okulabira ebintu ebiralalala omuntu byalino kola ki okwesigemibwako okuyitibwa nti ono superpower kati China kyerwana kubanga buli muntu atuuka n'agamba nti bino byebiro byange kubanga kati tubadde twogera ku America ng'ensi ey'amaanyi si yakusaagirako lwadde coronavirus agifukamizza naye esigaddeyo ekyaliyo kubanga amagye gaayo nga gatandise kuba gakuba tewali agaŋŋanga kati we twogerera tewali agawunyamu
Ochibuli da sebu. Kati nebi ya mfuna biyayo. Oraba anga COVID yo na abitaga njula. Na yeka kati okugeza. Bali ne sazeri. Area California. Area California li singa Afrika yo nobu gaga. Chiringa buogamba nti Kampala district. Asinga Uganda yo nobu gaga. Ndozo chiraba. Chirabe chirabe. Kakati California yoka. Inzo kuba yenkana nebulaya yo nobu gaga. Esazeri kati autujo okutunulira ebyenfuna bino America yimiridde wa kubanga ekimu kubyagifuula kye tuyita super power byanfuna ate ebyenfuna byebizimba amaje tosobola kugamba nti nina amaje agamanyi ngokakoze sezaji ebyenfuna binafu amaje tujaga tunulira bateeka mu kyenkana wa kyoteeka mu mumaje kiringa bwolinzo kubeere wamwe kakati mulangira nge wamwe wetukupimira nze nawe nga tugenze mukatale tugenda ogula ebyokulya ono atunda ennyama abalaba mangu nti ono alina ku kantu oli talina kantu bw'ogenda ku mudala n'ogamba nti njagalayo kuota kiro nekugamba nze ne mugamba mpe ekisambi nkitegeera okiwulidde kakati ne mu magye mu byobulamu mu byenjigiriza esente abantu engeri gye bazikasuka mu bintu ebyo kiraga amaanyi g'omuntu ate kali kyeje tubadde tuwogerako kali kya naye ebyensoma ebyo omanyi okusoma kwe kuleta kali kya kali kya ne education tulina obyawula tujja kutunulira America dala nsi kyesinga America mu byenjigiriza enaku zina waliwo ne American English oyo American English ngomutadde kubali kubanka akati bwobo tunulide enseno America yadde mu universities singa amanyi mu nsizo na makumi aga abi China teri iko na koneji nemu naye kwaga makumi abiri America elinako 10 na mukaga musajja akyali wa gurudala kakati erojja batunulira nti omuntu kubanka kakati ne bo babera balokole ogenda n'ombuzi anti ogenda mu guru ne mu America kati osoka wa Uliya kugamba watu ngende ko mu America nchali nebyo kola kuno. Chali nebyo kola kuno. Chali nebyo kola kuno. Kakati ezo pire nya tujja genda tuzitunulira nga tuzekebeja kubanga bwe tuba tugamba nti China yagala okujja wa America. Ede mu kifo kye bayita number 1 nga bweyogerwa. Bweyogera teddibwamu. Teddibwamu. Abemakerere bano kwe kutandika n'okusomesa olu China wano. Anti eyo influence jeetandika. Jeetandika that is part of culture. Kubanka akati China egende egulagula etandikide ku Afrika. Kubanka akati tewali fwe kituyigirisisa lu China. Bakizuula nti commercial language esinga obunene kakati mu nsi yonna. Lungereza yadde ngolu China lwe lusinga okwogerwa mu nsi yonna. Kubanga bo bali akawumbi plus. Naye kakati egenze egulagula amawanga ga Afrika nga ne lyaffe mulitwalidde. Bawalirize abantu baali okuyiga olulimi lwabwe. Kitegeera n'ama kampuni gaabwe. Bw'onoba ofuga abantu obulungi oteekwa kusooka kubakwasisa lulimi lwo. Ky'ova olaba Omungereza bwe yajja wano yayagala Omuganda amuyambeko okufuga ebitundu bya Uganda ebirala byonna Omuganda n'agenda ng'asansa Oluganda lwonna. Ky'ova olaba mu East balwogera nnyo okutuukira ddala eri ku nsalo. Kaakati ebintu eby'ekika ebyo nkugambye byesigama ku biki kubina. Amagye. Ebyenfuna. Amagye. Kalicha. Kalicha tubula yecho kunecho ekyokuna kugambye nti kyetaaga ne teknolojia technology okugenda maso mu technology kubanga twetaaga okutunulira technology wa America no wensendala afanana atya ebyenfuna basokera ddala ne batunulira obugagga bw'ensi yonna okugamba nti oyo kiri mega obugagga bw'olina obw'ensi yonna kubanga bwetwogera mu lunnabuddu bakiyita ekonomi ani asinga okubeera n'ekonomi ennene ekonomi tugipimira mu GDP gross domestic product. Obugagga bwonna obukuŋŋaanyizibwa mu ggwanga n'okukolebwa mu nsi yonna America erina kyenkanawa ne China erina kyenkanawa kubanga kakati owa bagenda katulabeko gundi eno nga bw'ebeera ekonomi z'ensi 10 ezisooka obunene otunulire naawe olabe ensi nga bwe yakula kubanga kakati ffe tuli mu biliyoni naye abaali bali mu tiriyoni
awotegeda nti omusajja ono bwajjayo kino najjayo kino era obugaggo obwo tuyinza okugamba nti aa mulangira bwe batandika okujjayo ebintu ebibi ajjayo Prado ne bajjayo ebibanja eka 15 ate omwana w'omwami ajjayo akagaali ne bajjayo pase y'amanda gwe ng'atojjayo amasanyalaze kati n'olabanga ebintu bagenda okugatta obugagga bw'oti bw'olina nga bukambwe nnyo kaakati n'ensi bwe zityo bwe zipimibwa ensi ey'amaanyi okusookera ddala ogitwalira mu ttuluba liri erya super power kiri mega ebyenfuna byayo biteekwa okubeera nga bya kabi kati bw'oba otunuulidde America ne China nga bwe tunaagenda zigiraagiranya awo China ate teri bubinyu kubanga yeddirira ki yeddirira America America yerina economy esinga obunene mu nsi yonna kubanga yo bw'oba ogitunuulidde eri mu $1 trillion nga 2 mu 1 okiwulira $1 trillion obuse 2 mu 1 obwa dola ate China yedda kwawo eri $1 trillion nga 14 2 mu 1 14 olaba nga oli akyakola ki akyalina ku maanyi agamu sinza abantu abangi abantu nabo bakola kinene n'abantu nabo bakola kinene abantu bakola kinene nnyo kubanga owe China alina kawumbi plus ate oli alina bukadenga mu bisatu mu babo nti abantu bana abangi basobola okugula byokola aha naye ata n'abalala ebweru bayinza obbigula kubanga akatale nobera n'abantu batono ne ngo akatale ka Amerika akasinga kali China atera ne China naye akatale ka yakasinga kali mu Amerika kakati tubadde tutunulira ekigambo top 10 ezisinga tugambye nti America yekola ki yekulembedde nekuddako China nekuddako Japan mu butono bwayo obugagga bwekola muri emotoka wano zimuvuga ezisinga obungi ze Japan ebintu byonna bye twakozesanga edda twakozesanga bintu bya Japan China twakabijja Eda bakozesanga nti eno nkola ya mu Japan. Naye nga birungi. Ndala. Ezo refrigerators, apasi, emotoka n'ebintu ebirala ebiringa bwe bityo. Twakozesanga nnyo ebya ba Japan. Naye bakola ebintu bingi. Nabo yadde kawanga katono. Naye nga economy yako ye namba 3. China ye yakajjawo. Kaakati economy awo eddawo bagiyita ya German. Era yesinga obunene muki mu Bulaaya bwonna kaakati okujja bw'ova kati bw'ogeraageranya ekonomi ya Japan n'eya German tezirina kye zoogera ku ya Amerika ng'ozigasse okiraba ziba ntono era n'eya Japan n'eya German tezirina kye zoogera ku yaki ku ya China kati bano baba bano boola ba namba 3 ne namba 4 tetulina we tubogererako nti very soon bagenda kufuka super power tekisoboka atulaba ku Soul Television tutunulidde ebikola super power empaje zisimba ekintu ne bagamba nti oyo nantamegwa wensi yonna ebwayogera bawulira bwakolola mukankana bwakolola mukankana mbali mayinti bebuuza lwaki akolode ati bebuuza nti lwaki akolode mukankana njagala okuwa ekizampu emu wawulirako omusajja gwe bayita Charles Taylor yali mukulembeze wa Liberia naye amaanyi bagamba nti akusinga kubya ne gw'okutte Amerika yayogerayogeranga edda mu biseera ebyo oguba mugo ng'agamba nti tokola kino n'otakikola okiwulira Amerika abakulembeze ba East Africa wano bagenda ne batuula mu Arusha e Tanzania ne bagamba bagenda kuwera engoye enkadde mwali mu Uganda, Kenya, Rwanda ne Tanzania. Amerika nekola wocha nesonga mu Uganda olunwe nesonga ne mu Kenya ne tuddeyo mpulampula bwetu ne tugamba nti sebo tutujja ziwera na guno gujwe nkadde tukyazireta ekyo kye bayita amaanyi super power yonogo agogo yatukubisa ogo yago ajya luvanyuma kyova olira nti oli alina ebyenfuna by'amaanyi bwowe pampalika alina wakunyigira kakati ensi ey'okutaano mu ekonomi tugambye ye Bungereza ey'omukaaga India ey'omusanvu yitali gundi Bufaransa ey'omunaana yitali ey'okumi eyo mwenda Brazil
Neye kumi Canada. Canada. Ezo ze economies zisinga amanyi muchi. Munsi. Munsi yonna. Neye kakati. Ezo nga tuzi stunuri de. Nebozi gata zinozo no mukage zisoka. Ezidako. Tezenka na ate ya Amerika. Yade ya China. Haa teziga tezisora. Uchimulida. Kati banababiri. Mm. Bebali kumbiranyi. Omuchina agama ntinte kukuja ochi. Amerika. Chibera advantageous. Okubera nantamegwa. Chitia. E, kakati oli, wawasako. Hey. Okay. Oli mfumbo. Mdala. Aha. Bobera ngo genza wa, kubuko. Dala ngo limu akawera. Bali nzo kuruwa nilo kuwe ntebe. Baga mbo mkoka lima tanatuka. Tanatuka. Nchila bao. Ochulida. Nono garo go. Mwise galo. Mwise galo. Agaro. Ate tute koko gero lulime uoge kwa bani. Amanti. Hey, kakati hey. Mwita galo. Kubanga mwito mchiala kati ato uobo mkadiza. Hey. Hey, mwita galo. Kati galo wo. Hey. Na yeri azimba. Ne kakati ato inzo kubeda ne muno. Ngatari nao kari nao. Kati oyobaga mbati. Sima nyo gundi na yeri azze. Ba mwebuza mwebuza. Hey. Ne mchala weta damu. Ayizo kama tisini. Te wali wata ya gara kubeda na gwanu. Mdala. Nga yasinga. It is inherent mu human beings. Chizale. Chizale. Chatukuliramu. Katitugenda tuchezimba. Na mawanga gafene tukwalachi. Ne tuchezimba. Kakati. Awo. Amerika igende sembele ruani. China. Era chisubira nti omwaka oguna tu kila bili ya satu. Nga China yeri kuchi. Je miaka kumi ukufakati. Ebintu singa bisigala nga bwebili nga bitambula bwebitu. Kumanga China eduka speed yiri yiri. Kati ebi ebi enfuna. Bi ebi muku bizimbirwa. Na yemu bi enfuna. Atera muli mwobu ligo ligo vula labu oli no kula gako. Si just this amount of money. Nti nina bilioni. Dola bili mwenya. Muli mwebi ntu ebi dala. Biodinero kugenda ngo okola ki okutukiriza ani apima ba superpower ebintu byepima byoka ebintu bale mayinti waliwo abatudde walinga bogwa bogwa waliwo abakugu ba superpower waliwo institutes enkugwezigama ti onali na kino nona ali na kino matendekera ga wakulu ako kakati bwe bibere byenfuna waliwo figures eziva mu World Bank endala neziva mu International Monetary Fund kubanga ziba monitoringa buli wamu. Buli kintu kirika abakimonitoringa ne bategera nti oo nalina kino waliwo abastudinga nti ebyokulwanyisa ngogogwe mulimu gwa defense gwe batunulidde gwoka ne bagamba nti Uganda ye yaguzeyo tanki mpya weziti kati awo yesinga amanyi mu East Africa oba si yesinga ebintu ebiringa bwe bitu kakati neyo dine dale egundi ya empaji ebyenfuna atote ko jiteka mwe birunga ebirala sikubera na bubezi nti ebyenfuna bwe biti bigazibu ebiti waliwo ekintu kye tuyita brandi kati bwe tunatu tujja kutunulira dala China eyagala okujja wa America naye mu economy eringa gisemberedde mu GDP yete setia yete erina kunandi ki kubanka kati wanu nze nensi kulayo esimu nawe no sikulayo bayinza okunyome yange nti ya China nibage twale eri China wo simanyo kaulira kaulira brandi batanso zizalawa brandi waliwo America na brandi ku munsi yonna ezitunulwako ngate oyinzo okuleteza ki eza China ngantono dala brandi ezo ze kubanga people sell brands kati nzenga navude wenti Nebu ngamba nti gundi kaoke kangereze ku kalema. Kalema huyu. Ulitoka no baku ni mwenye mwenye kalema. Kati nebo gere chigambe ichirala. Mwamise mkubuge huyu. Ulaba ukwe uombeka. Nchitekira. Ulira. Ulaba ukwe uombeko kupira. Kati abantu ba buildinga ne brand nzenga nagenze Canon Canon nempita bwenti mu kuseregende rwa gundi obudu no rwa bantu rwa bantu tewali na ndaba
ku House of Prayer Ministry. Na yeka kati wajia omuntu wa kuchibaita brand. Pasta bujingo na ita mne bagamant. Uyo uya yambuka, uyo uya yambuka. Olaba nga kulikuwa na abamudu kila kwa. Aha. Ye brand yezi. Jezo, kati brand zitunda nyo, era zikola nyo. Zongera ku economic power ya nsi. Mubufunze, ebintu egwange ryo byerikola. Byerikola. Birina manyi chimo mawanga amalala. Aha, kati ngatuwa nebye mfuna. Atene brand yolino zitualiramu. China bwenebe ya galo kujawo Amerika. Erino kubange ebintu byekola. Brandi zino. Bimanyidwa. Mulira. Colgate. Kakati ya dagara liya manyo liyo. Nadio nadio mulira kusukono. Ya tuwa lari nyerio liya Colgate. Colgate. Temumanyi nitu waliyo didenti. Simanyi wa iti nakani. Ani. Simanyi wana wateka mwakata. That is one of the biggest brands. Eziva mchi. Mu Amerika. Mu Amerika. Nchitegira. Colgate. Olira. Nchitegira. Teri yo munsi je batamanyi kigambo Colgate. Ndozo chulira. Chiteba. Nchiraba nchiraba. Echo che tuita chi branding. Na wobu doloza te butuweteko. Au tulina kutandikira woncha. Au wobo simba akati nti emu ku nkondo eziri mu economy ye branding. Nga ze zikola che bayita ba superpower. Brand zinazo zikola nnyo. Gazesi gamizu. Kati tuogede kwa brandi. Yeji ya Colgate. Na emu liyatulaba. Atege denti dela Colgate wa mani. Atolo wabade tamulina. Nga atewa asimbuka wa mu Amerika. Kati guono mbulida. Atamulina. Ili ya China. Ili sobolo kuba Colgate. Atulaba kusura television. Embera wecho weri webali nyobali de dela. Okubango tuwega seko. Lindirira tudamo na kuorencha. Muamirumu. Wanji. Kati brandi yeyo nga ojivudeko, njagade kuwa kwa example. Echirale echikola, ngo jieko de brands, zensimbi zenyini. Ezi tuunda brandi ya. Tuchi alimu pira, yebye mfuna. Ochimulira, ensimbi. Kati Amerika erina kye bayita global currency. Ngambanti oyinza okuwa omuntu dola na jigana. Nebwe baya chikuangala. Tuwale nusu eranda ni ojiwo muntu wa tulabebu wajikiriza. Shiringi jogamba? Shiringi. Bademba erencha tuja kulaba. Kare nsetane zisinga munsi. Dala. Kubanga ntono nyo. American dollar. British Chinese pound. Yen. Pound sterling. Australian dollar. Ezobwezi tuyo. Zensimbi ezaka bingi. Izamani. Munsi yona na ye tujja kulaba ate dole zikuba etya era ya jetyo zikuba kati awo nawo China ekyali n'olutalo olutalo olujjawo Amerikani ki dola ebyo byonna biri mugundi eri pire eri gye bayita eye economy branding economics power ekifuula ensi gye bayita super power one pillar only eyo gye tutandikiddeko webali nyo webali tetala nkwe yanziza kade ko tuwadde. Nange kenyini umpada akadi. Okay. Webali nyo webali tetala kubango utwega seko kulindirira tugenda mumunyo gwebu na ira. Webali nyo webali tetala. Tugenda kugenda mumunyo gwebu na ira. Omunyo gwebu na ira gema ulide agava ewelu. Wegwanga. Wegwanga. Tela. Tewali asanye gasu watibwe tugavamu. Urutuba tugenda mchi. Moyaba vubuka the gang. Gang. God is appointed generation. Exactly. Na yate na. Nafu abakadde tuchi aliera mu generation yenu kubanga abafwa yabwe yagwafu nange ngagenda mukati omulabyo mulungi mkwebaza we bali kubera nafe tusika nencha sawa zizi mu sawa 10 tusa sawa 10 na kitundu lindirira mwana w'umwami no mulangira Robert Kalema.